oluguudo okuva mu kabuga Kerukaya okuyita ebirongo bwesa mu Gombola y'Erwabenge mu disitulikiti ye Kalungu terukyayitikamu. Embeera eno twabadde tulina ogigumira okutuuka mu Katonga ewabadde olutindo olugatta disitulikiti ye Kalungu ku Gomba. Omugga ogwasaanyaawo olutindo lw'e Katonga ku luguudo lw'e Masaka guviira ddala eno. Bino nga tebinnabaawo, ekifo kino kyali kibikkiddwa ebitoogo naye abatuuze batubulidde nti amazzi gaabitwala era bye byaviirako okumenya Katonga w'oku luguudo lw'e Masaka. Amazzi amangi gaava sayidi zeeno egadde eri ku lw'eryo olw'e Kampala. Oluguudo lw'evira Maria kyamulibwa Bugomola mu disitulikiti y'e Kalungu luno nga lwegatta ku disitulikiti y'e Gomba terukyayitikamu oluvannyuma lw'omugga Katonga okulwabuluzaamu era ng'abatuuze mu kino kino tebakyasobola kusala kugenda mu disitulikiti y'e Kalungu oba okudda e Gomba. Ennaku zino kati bakozesa maato okusobola okusala. Omuntu tumutwalire 15,000 amagana amadda. Amasomero nga gateekateeka okuggulawo embeera eno ereesewo obweraliikirivu eri abayizi ababadde bayita wano ogenda gye basomera. Omwana asoma tasobola kutoola ssente ku makya n'akawungeezi okumalako wiiki. Era abaana abasoma mutuyambe mutukolere ku nsonga zaffe obudde nga bukyali. Ebyokutambula entambula yonna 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 yasanyalala abalwadde tebakyayina gye balaga. Toyinza kuyisa omukyala omuzito ku kaato kuno olwo aba ayina kugenda Kampala ng'ava Gomba owe Masaka ayina kukoma Masaka. Okusinziira ku ssente bwa disitulikiti y'e Kalungu Kamadi Mukiibi, oluguudo okuva evira Maria okuyita ekyamulibwa okutuuka e Bugomola okutuuka wano mu Katonga okuguka e Kabulasoke mu Gomba lwe lwandibadde olwangu okukozesebwa ab'ebidduka singa gavumenti yalukola nga bwe yali esuubizza. Obuzibu buno obwazze bugenda kujjukiza pulezidenti nti mu 1996 bwe yajja okukampeyininga ng'avuganya n'omugenzi Ssemwogerere yasuubiza abantu b'e Kalungu balina ekkubo lyabwe balekazaako erinnya lya Ssuule kkooti kuba ekkubo eryo bw'oliyitako ogenda okutuuka ng'ekkooti yoyo n'eriŋŋanga nfufu ng'olina gisuula eri. Kati ekkubo erya Ssuule kkooti yatusuubiza liri kate mu kilomitaazi butono nti agenda ddikola n'omugogo Katonga bagukole bulungi naye okuva mu 1996 kati bw'obala emyaka kumpi gigenze 30 naye ekkubo terikoleddwaki? Terikoleddwa nti ebbanga Katonga lwera lwe yafa emmotoka zeetoolanga ng'ekkubo eryo lye ziyitamu nga teziyita Ssembabule. Disitulikiti y'e Kalungu y'emu ku zaaweebwa ebyuma ebirima enguudo ne ssente baagamba nti ssente zirabirira ebyuma bino tebazirina. Ati ne ssente zeetuwaffe nga disitulikiti okukola amakubo n'amagomola ne town council nazo tezimala kuba bw'oba okonekitinga ku kkubo eddene olina kubeera ng'ova ku ttono kati bw'oba otereza olina okuva wansi nga buli kimu kiteredde nti enkola eyo gye tuli eya parish development model ne bw'ogireeta omuvubuka ali enatita ali e Kalungu ne yeewola ssente n'agenda n'asimba ennyaanya ennyaanya z'alina zireeta mu katale ng'ayita ku kkubo. Disitulikiti eno yakutula ku Masaka wabula nga yemu kuzivaamu abanene mu gavumenti. Kalungu yabeerako ne Prime Minister wa Uganda Right Honorable Kintu Musoke. Kalungu yabeerako ne Minister wa Finance Omugenzi Mayanja Ankanyi. Naye abantu bano babadde mu gavumenti ekyamazima olw'oyo bw'otunula nti gavumenti teyina kyetadde waabwe ddala. Mukiibi atubulidde nti waliwo oluguudo lwe baali baagala okubbulamu eyaliko Ssaabaminisita Kintu Musoke. Wabula enteekateeka eno n'egwa butaka kubanga baali tebasobola kukikola olw'embeera embi oluguudo gye lulimu. Era nze nandisanyuse nnyo nti singa ekkubo ng'eriva wano erukaya okusala muliyite ku poliisi ligende e Rusango ligende ekyamulibwa balikole kolasi balitume Kintu Musoke road naye lyonna byogenda n'otuula mu kanso n'ogaa naye ekkubo lino ono yali Prime Minister tuli mubbulemu n'ogaa nti mubbulemu binnya mubbulemu mpompogoma. Disitulikiti eno ekiikirirwa ababaka basatu Joseph Gonza Kasewungu owa Nuupu, Francis Katabazi Katongole naye nga wa Nuupu ne Asha Sekindi wa NRM. Kubanga bwe tuba twalina Prime Minister tutafuna luguudo lwa kolasi kati twetaaga kulonda ani tufune oluguudo lwa kolasi okujjako ng'otugamba nti ffe Kalungu tulina kufuna president oba vice president kuba be tutafunangako okufuna enguudo za kolasi. Jingo Francis NTV kusawemo.